بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدرناه تقديرا. ثم أصلي وأسلم على نبي الأمم أبي قاسم محمد ابن عبد الله صلوات الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amatenda majuvu gawachiti wa Allah oyomutonzi wa buli kimu kyonna okusasira n'emirembe bibere ku ekiti wa Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam eyafuuka ensonga okulaba nga nze naawe tulinga bwe tufaanana nga tuli baabitiibwa mu kubeera mu busiraamu. Twongera okubajjukiza n'okubasaba wamu n'okuweeraza ku nsonga gye mutukwatiddeko ey'entambula mu kubeera nga tufuna ekita entambula ebeera nga etutuusa gye muli wamu n'okubeera nga tutambuza emirimu gy'obusiraamu egya ddaawa. Tubeebaza olw'okutambula wamu naffe wamu n'okubeera nga ate mubeera nga mututeeramu omukono gwammwe. Tubasaba era mwongeremu amaanyi tubeere nga tumalayo ensonga eyo biidhinillahi tabaraka wa taala, nga bulijjo pulogulaamu ebeera buuza oyige obusiraamu bwo. Tosirikana nsonga yonna ekubuzaabuza mu ddiini yo wamu n'okubeera nga ate ekuleetera okukola ebyo ebitaliiko nsomesa za mubaka sallallahu alaihi wasallam n'okubeera nga bikkirizibwa, kubanga buli wookola ky'otamanyi oyinza okikola mu nsobi okubeera nga ate ozuula mu ddiini. Nabwe kityo ky'oba olaba twajja ne pulogulaamu eno eyabuuza oyige obusiraamu bwo otegeremu ebyo by'oba tomanyi ate n'okubeera ng'owabulwamu ebyo by'obadde okola mu nsobi. Twongera okujjukiza ku nsonga ezikwatagana n'obujjanjabi. Togenda musabo, togenda wantu walala wonna, amakubo weegali ag'okubeera ng'ova mu nsonga eyo ekusumbuwa oba bulwadde oba nsonga ndala, osobola okubeera nga oyitako wano ku ddwaliro lyaffe mu Kisenyi kumpi ne Masjidi Takwa ku kizimbe kya Gwanda, n'obeera ng'ate ofuna okulungamizibwa mu nsonga ez'enjawulo ezikwatagana n'obulamu n'ensonga endala ezikusumbuwa mu ddiini. Osobola okubeera nga olina ekizibu oba nga kya bulwadde okugeza nga sukaali pressure, n'okubeera ng'olina endwadde ze bayita eza shayatini oba sekyonga olina endwadde ezikumazeeko emirembe, ojja beera ng'oyita wano ku Gwanda edduuka kepi 2389 obeere ng'ate ofuna obujjanjabi ku Ashifa Urahma. Era ne twongera okubeebaza ku nsonga y'engoye eri abo bonna abatutte obuvunaanyizibwa okubeera nga bazitutuusaako. Twongera okubasaba era nga tubategeeza nti obwetaavu bukyaliwo, olugoye lw'olina ewaka nga tokyalwambala naye ng'ate lukyalimu omuvaazi omuntu omulala asobola okulwambala, osobola okubeera ng'olutuleetera era wano ku Gwanda osobola okuzireeta waali mu kibuga. Abatasobodde osobola okutukubira ku nnamba y'essimu eno 0755574545. Tuba twolekera straight mu bibuuzo byaffe ebyolunaku olwaleero nga tutambudde ne mukadde waffe Sheikh Musa Tantawi okuddamu ebibuuzo byaffe. Wa barakallahu fiikum. Sebo Sheikh, tukwaniriza ku pulogulaamu eno obuuzo oyige obusiraamu bwo. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tubuuze tuyige obusiraamu bwaffe ate na wamu okuba nti twejjanjabisa Qur'ani ne Sunna muddala mu nzijanjaba erika enjigiza Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Noolwekyo omulyango mukule yenna alina kyabuuza na yenna ayagala obujjanjabi ku ndwadde zonna. Akanamba kesimu seeka oli bw'abazze ku bujjanjabi nako tubadde tusaba inshallah katuwe. Namba eri 0704 6383. 0704 07046903 83 ye namba ekwatagana na bya bujjanjabi. Wa barakallahu fikum. Onagamba Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Agamba Sheikh, mbuuza bwe mba mbadde nfuna udhu nga ntuuse ku mukono nenja mpisa empewo, nziramu yonna oba nsigala nfuna udhu nga ngenda maaso? Barakallahu fikum wa nafa'a bikum wa kathara min amthalikum. Awudhu ng'emaze
bikawulwa esooka kawulo ekyo kyaba akoze ekiyinaku obuzibu kuba nti odwa ate agiddamu ekisinga obulungi kugiddamu kisinga obulungi kugiddamu olwokubanga ekyo kimufudde kimuvuddemu kittaki alina okuba neniya mu mbeera efaananako bwekyo kati ekisinga obulungi kugikola ki kugiddamu wadde waliwo ekigambo ekigamba nti ogenda mumaki ogenda mu maaso ekisinga obulungi kugiddamu kubanga ekikywa kimuvuddemu ebanaaka minawaqi lwubo kiba ki adula allah subhanahu wataala ate nga allah subhanahu wataala la yaqbalu sala izwa sala bighayri tahuri onaga sheikh salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu bwensanga jamaa nga ngenza okusaala nensanga jamaa naye nga balina ekiyingo kwe bali nina okusoma eddua eggulawo eswala oba nkuba bukubi takbiratul ihrami nenyingira eswala naam barakallahu fikum wanafaa bikum weba jamaa okuba takbiratul ihrami kuba takbira ekuyingiza mu sala oluvanyuma nokuba takbira ekutwala ku kiyungo nga tosomye dua o istiftah kubanga olwedde eswala gyoweeyungako kweriko dereeva eriko olwedde imaamu yagiguddewo edda wabula omwana adamu ebbanga lyamala nga yusalli wahdahu asaala yekka akuba takibira n'asoma edduwa eyingira muki mu sala n'alyoka agenda mu maaso ne salayo wabula wano waba ayina imaamu okugenda ku kiyungo kiri imaamu kyaliko baali ku ruku baali ku sujudu takbiratul ihrami noyingira muki mu sala oluvanyuma nokuba takbira okutwala ku kiki ku kiyungo omala oba okubya takbira okutwala ku kiyungo tekuba takbira okuyingiza mu swala wandikola byonna byokola ngaoli wabweru wa sala kubanga omulyango muggale tokoze eki toyingidde kati wano omwadamu tafuna wasa tafuna budde kuba nti ate asoma edduwa eyingira muki mu sala wabula engeri gyaba agenda okweyunga ku imaamu akuba takbira eyingira mu sala thumma yukabbir matuna akuba takbira emutwala ku kiyungo wawakola ki wali togamba nti kansigale eno waggulu nga nkyasoma edduwa eyingira muki eyingira mu sala nedda okuba takbira ekuyingiza mu sala noddamu nokuba takbira ekutwala ku kiyungo wallahu alamu lamindamu nam ono agamba sheikh salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh aga abasheikhi bafe abalungi tusaba allah abasiime allahumma amin mbuuza ku kuvunama okwekwerabira mu swala sujudu sahwi gyabuuzaako agamba nti mbuuza okuvunama okwo okwokwerabira bwenkola nembeera nga nvunamye nenerabira tahiyaatu eyomumakkati lakambadde nsaala nnya naye tahiyatu eyo makati nenjerabira mba nina kubunama ntya naam barakallahu fikum kisooka sujudu sahwi kiki hiya sajidatani yasjuduhuma almusalli iba nvunama bbiri omwana adamu zavunama idha wajada alkhilaf senga afuna okubuusabuusa oba ekituli fi sala mu sala au shak oba okubuusabuusa muki mu sala kati sujudu sahwi olowooza envunama ebbiri zirina embeera ziri bbiri okuvunama nga omaze otoola salaamu n'okuvunama bada salaamu kati omuntu ebiseera ebisinga wakendeeza naaba nga nakasa fi sala sola gikendeezeza tavunamye tagenze ku tahiyaatu ya wakati owulira ate nga eyo waajibu waajibaati sala kati ate tahiyaatu esembayo barukunu arkani sala kitegeeza watuba ku tahiyaatu wali nga tanakuba nti atoola salaamu asooka kuvunama nvunama mmeka biri wazivunama oluvanyuma natoola ki natoola salaamu kati ate waba akoze ziyaada nga zaada fi sala ayongeddemu mu sala asooka kutuula tahiyaatu neggwa buki neggwa bulungi natoola ki nedda natoola salaamu bulungi nnyo oluvanyuma navunama nvunama emmeka naddamu natoola ki natoola salaamu kati kweza envunama zotasomerawo tahiyaatu tasomerawo tahiyaatu tasomerawo tahiyaatu kuba tahiyaatu eba yakoze eki eweddeko guno okuvunama eba compensation ojjuza ku kiri kyewakoze eki enjigiza nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam wakyajja mu hadithi ya dhul yadain
bakaza konna nyine mikono ebiri ani bagambye ali sahaba nenga Allah yamuwe mikono miwanvu yaga nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nti anasita wera bidde am nuqsat as-salah obeswala ekendeeza eddwa namugamba anedda ma nuqsat as-salah nakola ki yomugamba nedda osaddiraka bwezi nebwezi rasulu sallallahu alaihi wasallam bwe yasala nabeeraka era esigadde eyokuna navunama envunama emeka envunama ebbiri owava ennamula eyitibwa sujudu sahwi mubanafihi wallahu alamu alamu indahu barakallahu fika sheikhe ano agamba nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu sheikhe mbuuza omuntu bw'aba asala eswala ey'olwatu kiramulwa kitya okusoma basimala mu lwatu era naye nti bisimillahi rrahmani rrahim alhamdulilahi rabbilalamin kiramulwa kitya ekyo ne bweba essuula endala oba ayongerezako ekhirasu era nayasooka basimala naam ekiremu akuwalo ziri bbiri wawulo esooka kwe kuba nti basoma basimala mu lwatu olw'ensonga bagamba nti basimala aya aya ku surat alfatiha alladhina jaharuna bilbasmalati nga basoma basimala mulwatu kati newabeerawo enjigiriza esinga okubanga nywebwe kwaku nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadithi anas bin malik radiallahu anhu yagamba sallaitu khalfa arrasul nsemaga nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khalfa abubakr abubakr asiddiq khalfa umar magawa umar khalfa uthman وما كانوا يجهرون ببسملة بل ما تواصلون بسملة مرات اشتغيز أن تجسموا بلو التمسك على السنة وعلى أفعال الأخيار لو كنت أن تبقى وتقول بكرة بيابا ليابا لنغو فبات كلتي وأنهم سبقونا في هذا الفهم لبات كل إنبلا منتقر فأنا كبوت يسوى توجه كسانا كهرم تبقى كل جهر ما تبقى كل جهر ورواج كل وكبانا بسم سعديتي أنس بن مالك رضي الله عنه kikutula goye ku nsonga eyo egamba nti nasaire embaga wa abubakar sidiq embaga wa umar embaga wa uthman kanu la yajharuna bibasmalati fi salah kati nawaje hadithi nala ku nsonga eyo nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam kana yastaftihu salah yali ngagula we salah bilhamdulillah oba awuliranga eno alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim nenga tebawulidde basmala ekibanga ekisinga okuba nga kiri asah naye ate ngaesomebwa muki mukaama bisimillahi rrahmani rrahim kituku buli ki buli suula mumbeera efaanakobwekyo wallahu alamu walamuinda warahmatullahi wabarakatu sheikh kikkirizibwa okusalira salatu llaili mu jamaa barakallahu fikum wanafaa bikum watamialikum sigedde kyategeeza salatu llaili mu jamaa era esolatu tarawe yetugisala mu jamaa nazuukusa zawjatu mukyala we faidha abat waagaana fanadaha lma fi wajhiya namuyiwa amazzi mukiki mukyenyi namugamba kuumi yimuka tusinze allah subhanahu wataala rahima allahu imraatan allah asaasire omukyala lailatin azuukusa obudde obwekiro thumma staikada zawjuha amwattu nazuukusa bbaawe faidha aba waagaana fanadaha lma fi wajhihi nayiwa amazzi muki wali oli ayiwa nadaha lma fi wajhiha ekyomukyala ate wanayiwa mukyomuki namugamba yimuka tusinza allah subhanahu wataala era byemu kubyengera ebiri kuba nti amaka agalimu obusiraamu gajjulamu barakaati kubanga wabeerawo muawana okuyambagana mu ibaada allah subhanahu wataala we yagamba nti amman huwa qanitun anaa llaili saajidan waqaiman yahdharu lakhira wayarju rahmata rabbi qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun
إنما يتذكر أولو الألباب بكوبان شي مادام بزوكو بده غيتشلو نبا يا مبغنا وسيزا الله سبحانه وتعالى ناتو بده مو لو بالا ابابيدا منكوكا بمو بلا بفلو ميو رومبي اتو مو بلا بفو ميندي بمو نبا جنزو كوبا نبا جنزو كوبا فت الله يبتندا لكن امن هو قانت انا الليل ساجدا وقائما يحضر الاخره أي ميد دو بو دو ويشرو نافن نما وبولانغا تشا الله سبحانه وتعالى مبل لكم قول لكم رينكم ايه واجو رحمة ربي نسوين الله سبحانه وتعالى كم ساسرة قل الذين لا يعلمون نبقى بماني وتماني بفعلنا بماني إنما يتذكر والألباب أبتقيري بي الله بيوام بيزا قول الله يدامنا أبتنا لأقامة تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا هنا هم ينفقون بس تلين بليز زاوي ونعنوا باو الزاو واجيل يكم ننكي الله نقومون بكتك وسيك ومناني بزو كساني بجاوي بليز زاوي ثم بيتان داوي عبو بيت بي نينجي شغين دي روح استبى الله سبحانه وتعالى تبعكم ما قويتو نقصد داكا نبصد داكا طبعا تسيك باينو بي أولي يو بيت بي ya ino buli wa milioni ya 3 ichitegera uno buli koti ngativye ri kuchitanda Allah weba koti ati weba kola ba eh inaje yekweke ndabo giruje ubache chicho onyiga bunyizi mapesa onyiga bunyizi mapesa wali wabadu Allah ba wadde duli ngabuli chimucha yagala chigwera wa chajingira kubulili bwe nena ale musinza Allah nale musinza Allah wabite kamune wufa ebitanda ebitanda chenyini bachiriko nika nekasajibe ngunda u babi nyumirwa bo kati layiri malayi yoso jisana abantu otachina ko buzibu era nga che chimu tsatarawe china ko buzibu era che chimu nokusala witiri china ko buzibu yo sunna usunna nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziyakola ye ngaye yana zirekera abantu ba ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahu a'lam Allahu akbar ndoza munafe yabuzize kibuze ekyo onyonyese bulungi nnyo ensonga Sheikh nga bwagitemye temye nenga ekitufu kiri nti kikirizibwa okubeera ng'osalako n'abantu onaga Sheikh salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah mwebale kutuweereza ba Sheikh baffe agamba Sheikh oli bwasala eswala nga yarakanya naye neyerabira tahiyatu ey'omumakati eswala eyo ebantu ofu tebantu rwachi tebantu fabayira bidde ikikakata swala ikiri wajibu mu wajibati sala kite wajibati mu wajibati sala kubanga tahiyatu yo waka bimukuru kubikakata omuntu muchi swala kachi ate wategera nti najira bidde adaye wali wagulu kusujudu sahwa abayina kula sujudu sahwa kachi omuntu ayinza kufuna shakka mu sala idha shakka ahadukum fi salatihi قال يتبين على ما استيقن سمو متوافون كوبوسابو سامصلا صدمك ان يركو تشو جامات دمتي متي ماغو متي ماغو مسددتا صدنيا ها قال يتبين على ما استيقن ركو الشيطان يجديتا من محمد صلى الله عليه وسلم فقالت ان معكم الشيطان من الشيطان يقال له خنزب بجيت خنزب او خنزب او خنزب ثم ظننت يوسوسكم في الصلاة. يبصون بيرا مسوا. تبكي إذا كسر الصلاة بروي. اشتغل. من بعد فانا كويتشو. نوريتشو سجود السحوي. سجود سجود السحوي. عبادة. وباش كورا تشكول نيو. ما عبادة فياك. الصلاة. باش سحوي ويركوكوا عن نسيان قبل. عن نسيان قبل. أقول أبي لابوتوند. والنبي محمد صلى الله عليه وسلم. الله يا مجمع سنقرئك. فلا تنسى فشي يقول فلا تنسى روكو بان الطبع شاقمت إلا ما شاء الله نبي صوروكو نبي نعم وشي يقول نقول صلاة روالية القدر نبدا نزجا ننسى عنها بانتو نيف أنسى فأنساني الله الله نابا فأنسانيه إلا الله نعلو كل شيء اشتغل نعلو النيل بيزا نعم يقول نبدا نزجا وكبان ينولا كل شيء روكينا شاقمت القدر تبغى شيء لا يدل على الدين،
kati bano abaali batawo balwana bayomba Muhammad naye yakola kino erabira kubanga okwerabira buki butonde naye mulunoonye mwabiri mumeka abiri mutaano owulira abiri mumusanvu mumbeera efaananako bwetyo n'atuwa mu nnaku ezo mutunoonyeza olunaku wafikum barakallah sheikh ono agamba assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu omwana omuto bwayasimula nze nziramuki oba nsirika busirisi kubanga nawulirako omuntu ng'agamba nti malayika ye mumalira barakallahu fikum wanafaa bikum wakathara min amthalikum omwana omuto nga tannategeera byonna byayina okukola mu mbeera z'okwetukuza n'okwessaako muswanaa oba tahsin owulira tubimukolera byonnafe ababimukolera edduwa y'okwebaka ogimusomera wayasimula ogamba alhamdulillah mumbeera efaananako bwetyo nze bwe mbawe ndyawo nzikirizibwa okuddamu nti alhadiku ng'ani agamba nze omwana yennyini wayasimula se owulira mama n'agamba alhamdulillah bayasimudde kati omwana tumusoddwa y'okuzuku neyokwebakana obujulizi babujjawa nabi muhammadin sallallahusallam yasomeranga hasani nefuseini naga ti waidhukuma bikalimaati llahi tammaati min kulli ayinin lamma na min kulli sheitaanin hamma nabwe kutyo nga wosobola ogyesomera oba nokisomera omulala nekubaanabo hatta newajjawo mu kitaabu tibbi ngamanyi balaga nti omwana ono oli osobola omumunaaza ng'omunaaza mu nnaaza y'obujjanjabi oba eya sunna etyano onaaza obwerere bwe ebifo bye ebyekyamaya n'omukuuta sayidi eyaddyo n'omukuuta eyakkono oti mumbeera efaananako bwe olw'okubanga ebyo bikolwa ebikolebwa ku muki ku muntu sebuseeka barakallahu fiika onaga assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu sheikhi mbuuza onagamba nti kiramulwa kitya omukyala singa nze mba nfunye olubuto ne batuwoowa ekibuuzo kino twakiddamu kukodda wano naye kino kyawukanyemuko naga ne batuwoowa ne nanyini lubuto yennyini obufumbo buseeka buba ddala kituufu gye buli amanyi abasinga besembesa ekigambo ekigamba nti halal amazzi ga halal tugugatta ku mazzi ga haramu gamba nti tukola akidu nika kugatta bano bafuuke bafumbo ate nga begatta dda yo nika tebantuufu newajja kawula mabi besembesa kawulu ya imamu shafii ekitegeera wakhalafahu maliki imamu shafii yagamba nti wabanga allahi habalahu allahi habalaha nga yamufunisa olubuto huwa allahi yankihuha yamuwasaga nkikkiriza kasabakola tawu oma imamu malik wa imamu ahmad babagamba nedda omukyala amale kuzaala wahatha aqwa qawl qawulu ekyasinza okubanga yamanyi oluvanyuma bakole tawuba bakole nika nga yebakola beri fresh kulwokubanga bagata la yajuzu tekikkirizibwa jimau lmara wegatta namukyala hatta tastabuli ama fi rahmiha paka nga ekiri munabana ekitadde imma biwadai lhamli ngaayina kubanga amaze okuzaala au oba bihiidin wanifaas kubanga amaze kgenda mu nsonga oba nenifaas era bangi abasinga owasa omukyala ekyo kirimu embeera y'okugjamu obwesige embeera y'okuba nti ono omukyala wasooka mumwendako toyenda toyina mukazi muwola gwokwana nedda yinga nze wasooka kundoza wakati wabafumbo bano ababiri kati ensonga lwaki balina okukola tawuba and they start afresh batandika buki batandika bupya mu mbeera efaananako bwetyo oba lino eddambi libakolerako tawuba mu mbeera efaananako bwetyo oluvanyuma akido nika neebeerawo era bimu ku birina okwetegerezebwa ennyo wali okakasa nti abantu bano tebalina kye baali bakoze okukakasa nti ono omuwala tumuwa naye talina lubuto tali bwati ba tuyinza ojjulira ku bwenzi bwe muli babayise ku nika nemujulira ku bwenzi nomulowooza mujulira ate ku akidu nika naye nga muli ku akidu zina kati ebyo nabyo webiri
awonije tabaka ama sheikh bandi bale cha akwal musonge fana ko gwecho naye manyi bagamba ati kigambo cha sheikh Utaymeen ne sheikh ibn Baz albani chinywevo okuba nti omukyalo tastabri okuba nti atukula ntumanya nti tayina ayo musajja tayiro buto munnabane temuli mu kikola ki temuli mu kiremu mbere fana ko gwecho akilo nika entufu ne mwefuna na mutandise fresh jiriye dambi mu makola mukola tauba mugo aguminkirize umuchala azale olira ave mu nifas bakole nika wango rede uwo mumbere fana ko bwocho ditwina kubanga tutambulira mahalali sima hawa nimese meza qaida ya gamat alghayatu nabi ichigande yero chirunji la tubadiru alwasilatu radid ichirongo sakubo bi Tuwa kwa mamufu nyo mwana, wabaa hiru kuto. Mbwa chitegeza nti oro nikei na kubeira honeta. Kukuli mwisemu sidunji. Wadena wa siza funo mwana na inza suru funo mwana. Wabula at-tariq. Al-wasila. Kukuli mwisemu, ali kubagana na matika sharia. Na chisimu obulunji kubeira sharia na kubeira sunna. Echela nti, chibela mwembira yokuwa ule zambili obwenzi. Njomuntu bwana enda nafu na rubuto nga baba wo. Nsigese basa mukazo kunyanga mazemu kebera. Baba mazza ino batayina. Bana kebera babo kina kusanyusa. Yeah. Oyina bana bawala. Yebo sanga nga byo baddo subira sibo bili. Olongo kolotia. Mulake kulengeza banyina fe na kulengeza bana bawala. Ebyo bikola sibitu. Allah ya gamat in sajatanibu kaba iramatun hauna an. نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما ومن عليك ما ذنب يا منين الله جينا بس نيوب وتون ابو يتد الله باينجز نجناي كاتي ملك كل انجزا فوكا بدوا قالوا زابلو زالو زابلو زالو زابلو زا كاتي شاري تشيري كريا شاري تشيري كريا شاري تشيري كريا ولو زاتي تشي شو Uloza chichi. Na hebu wawai nebuna sanga nga siku bili. Tawakala. Tawakala. Utebuchima inti uruwega talumulu malaya maharego musajja. Newaya tuwale tanka. Na tuwale ntebe ya rugala amirizo. Na tuwale bichi uruwega talumu. And you ejaculate. Ushitege. Lumu. No ejaculating. Uvo wede wato banja. Ya motoka. Ya mbira bichi ya. Nukono nakula mnene. Nukono nakula mnene. Wama nyi. Boleso nga sase na bukalu. Allah. Omusai omukazi si nsawo. Let us respect these women. Respect them. We dignify them. Allah jatu wa chiti wa nafi. Omukazi si nsawo. Sebele fana netia. Ya karachi. Bichi. Wa chitegera anedda. Omuntu asigala ene chiti wa ngamuchi. Allah chaganti wala takarabu zina. إنه كان فاحشا وساء سبيلا كتيوبي النبي لا يعوينزي يلتي لا تو أروى بسجلا غاينو برواد دوبوت غاية دوا كتواسا أكبرا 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 يفد مساو نهينغا نبي لا ونغا تيدا دتا تغير كيكا كتي جو تريمو أكوانتي disrespect them أكوانتي تبا واتيتيبوا لا تينغا بيمكو بنتي بلا غانتي أولي مسجلا أوفنا زوجي جنتوما أكوانتي وبشارو باويتيبوا تويندا Hukumu uwelelevu, machulia. Katiko mungalawo wana gamba, machulia mukebede. Noli na kebeda, no mula. Kachali na siko, hae. Noli na mula mukebeda. Na msaanza tatayina gamu, gatapu tezidi yiko, noli na mukebeda. Ainzo kubwa kwa tasura kusumulu la tapu. Allah. Mulila, tuma nyi tapu kwa zisumulu lo. Nabi yabikuta wanya webuzivu. Habi gena kebeda ba meka. Saba Allah subhanahu wa ta'ala tuwonye, ukulenge zama zambi. Nukubanga tujoga matekaga Allah subhanahu wa ta'ala Nukubanga tuturuza antibitukula Bila gamba gezi nenge yenkula sichi Sintufu wadwa Allah subhanahu wa ta'ala Hadithi jensi mbiayo Ya ibn Umar Ya Muhammad ni sallama ya gamba anti Inna ashadda Nasa athaban Matawachas nukubanga wagina funa athaba Kuna ure qiyama Rajulun ya musajja Wadaa ma'uhu يسا مزق في رحم لا يحل له من نبانا يتالي حلال جاري أبي سيبه مقام بكبير من نبانا يتالي حلال جاري
وقبل بسين عذاب ونقبل قيام الله وقينا قوي ومنا بانا ميكا وكيف نبو كيبس وشمان شو مشارو سو غامان شو غنز جالي لا من أبا من أبو كارو نسمع ناس تريس نقوم مرد من أبي زيو وين نقوم مفبو تكيد وشتغل كاشي إذا نحن نبدا وزيدي وشتغل نبي لو كبدا نعا أتكلم مموتشوزي بولونج أتكلم مموتشوزي بولونج كافينة يمبدا سينتوفو Aba sajia abali yeyo Mbela sentofu Mbela sentofu Mbafubuka abali yeyo Atenga abuke laba singenso ngatebazi manyo Anti mbuka mbela mbibiti Suto mwagama hadithi Nti laa estajilani na ahadukum Abafubuka mmote mugezani Ne mupapa musongezo Uleso ngancho mbuka abana Nobu agazi Wa mubidi Wabula sikumala Bwetavu Nti wawo mtu yagala kubanti yakumala bwetavu ekitegeera obwo mubiri wabulanga tamanyi bulungi action nga wen wa mara okubanti ejaculate nga alaba bikoze eki biwedde tamanyi mitendera ekitegeera atenga obusiramu bwetugamba oli kutuuka ku ntikko inna allahi bahadukum idha amila amalan ayitkina agamu mwabakola omulimu agunyikiza ddala manyi hadithi nga gireeta mu nsonga ezo Zafuka banyikiza. Banyikiza gaba maddudu. Aideyo bulondo bokuma ebanga lya wiki. Atira haramu asigala haramu. Haramu asigala atita ba contented. Eh toba contented yero lugira nga. Steke. Atishe pani yakubuka kawo. Kachewabe chewabe lawo nyoma kulugali yao. Siba chiwomereze kitono nda chekabiri na tena na chakoze. Oshitege. Ye mukubanti ye ulira nti ombere kufunya amanya roza nti. Asobola okukola actioni mu mbeera efaanana ku bwetyo. Tabanga ya omuvubuka abatamanyi ku nsonga ezo za mukwano afaanana ng'omuwagizi akwata ensobi kkooki ne liifu. Singa oli ataddewo Diego Costa n'atambuza bulungi wali namba musanvu. Tadaba omusiru ono wajjayo ate omuteebi wa ggoolo. Owulira? Ogulabira eno gy'ogulamulira. Era ng'okyamuka nnyo oli wabasamba otudde kati bigere bikolawo ebiti goleyekulemetya yate bakuyingiza mu kisaawe ngosiza mmatu Allah kati n'abavubuka batyo babeera kategerekesa ne wali muntu ng'akoze nnika omukyala wo bw'okimu kikola step by step wetagisa ekiwo obudde kubanga gw'olina ate agenda kudduka ate gw'olagawa wali wamufunye wuwo Allahu alam wali oba mubbi Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Onaga Sheikh Amanya nze rahma. Nze mbuza rakemu jensala nga mazo kweba kako eiti bwetya. Era makulu gayo gegaliwa kuba bwe mmala okusala ishai era Kenya nensala ebbiri rakeyi emu nayo nengisala kyenva ngamba ndeka nebake. Then nzuukuka nensala emu kituufu bwe mba nkikola bwentyo. Nga namaliriza ishai nensale bbiri zange enemu nengitereka ninga njagizu kukira ekiro oba nkola nsobi nsaba kuntangazaamu barakallahu fikum bikum barakallah saba Allah subhanahu wa ta'ala munyweza rahma Allahumma amin chakola kituufu chategeeza nti amalusala aisha munyo nasala ila kabiri zaba ala aisha Kati nasala ira kayetya. Mwajizukukira buzukukizaje. Mwajizukukide. Kine akobuzibu. Kine buzibu. Kubanti ya witiri agamanti njaji salama ase. Ekikulu kwe kubanti witiri ekisinga obulungi kwe kubanti omuntu ajira azama. Ngegendera ali continuous. Mwayo kigambo kya Sufyani Thawri agamanti man taraka witira. Omuntu yanga abadde asa witiri najireka. Owulira. Fakad asa abakoze zambi. Owulira naye mumbere fana ko bwetyo twitiri zimuko swale nnungi era ziletera omuntu okuba nti obuwangaazi awangaala bulungi wani utira kabla an anam usulu ya namira okuba nti sibe nnaku ssatu buli mwezi ayamu libyo n'okuba nti nsala witiri nga sinnakola ki nga sinneebaka kati waliwo agamba nti yeebase n'azukuka aba asadde tahajjud wabula wagamba nti akiggadde okukiggala kitegeeza agenda kussaako witiri asadde era kaze bbiri n'akigala neki ewitiri olwa hadithi egandi ejali akhiru salatikum witira nfule nga sola yammwe esembayo nga yeyaki yeyawitiri wallahu alam indahu
Barakallahu fika Sheikh, tuongere okukwebaza gwatambudde nafe okuva gye twatandikidde paka wano wetuli. Ebibuuzo byammwe bingi naye tubakakasa era nga tusaba mutuwa obwesige nti tewali kibuuzo kye tujja kubuusa maaso biiznillahi tabaraka wataala. Ebibuuzo byonna tujja biddamu era bwe tuba tubiddamu tujjeeko ku bipya ebiba bizze ne tubeera ng'ate tuddayoko mu bikadde. Onaga Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Is it possible to pray all salah once in the evening, and if possible, how do they call it? Pray all salahs. All salahs once in the evening. Na kwata subuhiye, na jigata kwa dhuhuri, na atika kuni asiri, na ne magharibi, ne isha inazi sale ka ungeze. It's a chiri yote, it's impossible. Na chuli da konga baga, ati waluwa basubulo kusale za wiki. Olina santi, wiki ndamba na atandika kuni ya mmele. Bashia babina. Yomu gamaze nasa dada zomu ezugulo nazimaze nete chiri yo wabula inofuna kaseira inofuna kaseira kaseira mbawe Allah taina wa mteka Allah mjukira mjukizi nga mawo swalabu yegana ulambu wabu ganyi swalabu yegana ulambu wabu ganyi na ulida konti na ajisala yinjini nga ajikiri yisa nilisonga ze Allah zikiri yisa wala ya zauna taakharun hata yakhirahum Allah ila abona abona uruwachi kuruku bangu bulamu bulonji nuku wangalo bulonji Allah ya kusamu salah wa amuru ahlaka bis salah wassabit alayha la nasaluka rizqan nahnu naruzuku wal aqibatu littaqwa wa amuru ahlaka bis salah kama bantu bamwe basinze Allah subhanahu wa ta'ala tastabir alayha bajenywerezeko bino banabikola ngenda bagabira nga tebansabye kutya Allah kutambulirako okusinza Allah eswala yetambulirako taqwa yetambulirako iman toinza gama kyo kya Allah nga tosa toinza gama kyo na iman nga tosa ate yetambulirako bulamu obulungi Allah man yattaqillah yaj'al lahu makhraja ويرزقه من حيث لا يحتسب الله كذلك الصلاة هي صلة بين العبد ورب تشينغو من ادم كتي والله والله الصلاة نور في الدنيا تشتانغ لكون في الدنيا ونور في القبر تشتانغ على مقبر ونور في الآخرة تشتانغ لكون كمير وسجب كفار يوم يقول المنافقين للذين آمنوا ظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم كتي اجتانغ على كل الدنيا اجتانغ على كل آخرة ثم لبا حديثي لمحمد صلى الله عليه وسلم وقام أنت مادام واسال جمع ندام ناسان قوى الجمع لنون عجي قولت نون عجي سالة الله مصني ومزان بيقل وقت ياهو الله صلى جمع نبو صلى زنبتان وقت لبو انسال صبحي من صلى الصبح ومتواصل الصبح في الجماعة مجامعة اشتغل الله سبحانه النبي صلى الله عليه وسلم الله مساك اشتان قال اشتغل مبود دبوب ومسانا بنا كتي الصلاة يوم غاي يو اني بيا يو نبي انجاولو يكابيتو وفن يكابيتو وفن تلي عبادة ما دام جاكلنا يقلنا الله سينغ الصلاة الله إذا كبر أحدكم في صلاته توكب تكبيرا من الصلاة فليعلم أنه يناجي ربه ومن ينتهي وقال الله سبحانه وتعالى فلينظر كيف يناجيه لكن نلمه الله سبحانه وتعالى قدنا يمو بيلي فأنا قيتي اشتقر موجه رواية إذا كبر أحدكم في صلاته توكب تكبيرا من الصلاة فإن الله ينصب وجهه وتلقى وجه المصلي الله ليتفسيه ميتينيكي ناكي سمى سبوم ونادام وقلتي asala kitegeera kati esala yo kasita omuntu emudobonkanako n'obulamu bwe budobonkana buli kimu kyo nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yavanga gyavudde nga yina emutawanyiza yagamba nga tarihna biha ya bilal tuweweze nayo Allah tuweweze nayo tujjeko stress nayo ngamugati addin
kayazina ofuna bikutawanya byonna mawuli sala babigwera okitegera twanti ekigambo sala kiba mu kigambo sira utaimini ya gamba khitabun baina abdi wa rabbi chingo njogesa okogaga kwa mwadamu nani Allah ni waka chitegeza salah chikuwa yu salah chitegeza ogurungi ogurungo ofu Allah wasta'inu bis sabri wa salah wa innaha la kabira illa ala al khashia mwamu ni mutuni ya muni Mayambi senyo bugumi kiza neswala. Njite kiza neswala kwe kule mbugumi kiza tosuwa kubanawa. Tosuwa bula, ibada zo naze tagisa sabu. Inna wajadinaho sabi wa ni'amal abid. Innaho awwab. Chite tagisa sabu. Wotagu mimpi yuzde ngu ukulachi. Chite kira. Kati swala ka stega na. Michimichi ononeka. Michonachi ononeka. Dunia yononeka na akhile yononeka. Allah. Allah. Tusaba ekitiibwa Allah tuteke mwabo abawulira ebigambo ne tugoberera obulungi obubirimu n'okubeera nga ate tuganyulwa nabyo n'okubeera nga ate twerivaizinga gwe munnaffe atulaba era tuwuliriza kano kalowoozo ko bw'oba oyagala obulamu bwo butereere nga sheikh bwakugambye weekwate ku sala obulamu butaliimu sala bwakukusumbuwa ekituufu kya byonna kiri nti omuntu asaala naawe atasaala temusobola kufaanagana Eroja kwe sanga ngebienyi biyaba duwaba munawo chitunu na muu awa wangalila kuswala. No tunu na mchenyi chenga wallahi wala bachisa nyusa. Ne ate kwe ngosikanga nyemigu wane dunia. Mfula bize chichie chimufula bize. Ne ata vila bize kubia. Chiringa Museveni chokula bila kechitono tono. Museveni nakubolukunga na ganti ulia anajawa na jayo girecha ya gala. Wasobolo kwe gayali dira no ganti anze kansi galewa kama liwa gende. Kubanga Allah ubude bw'swala bwe butuka baga mujje. Namiri mwajire mukampala muno. Najire ke bigezo by'swala. Ha, muli mu taxi. Allahu akbar boda boda. Boda. Full time job weyo. Bono bwaja ti butero bukola mu bank. Allahu akbar. Kati gabe bidia o bidia o 20 so aga sa I work 24/7. 24/7. Ebyo nga tayi mu chogambe ya kutonda. Bale bale kuba kuwa akalimu omwela kama baba balala osinga Allah ataba tasubula kumala nsonga zo akona koka kulu tofunanga yumu kama awu mulala guokolera nga tonda bakukolera Allah ba kama bafe tubainira ne mirimu tujetaaga nayo sokanga kutunulira wachitibwa Allah kubanga abo bonna mukama wa kukozesa enchaso bolo kuvaawo ate omulimu erene guggwawo gama na yakuba ate ne yinyini yakugoba enchana leto omulala nabo chityo tojemeranga owechitibwa Allah ngolowoza ogenda kutuukiriza bakamaawo bano ab'okunsi bye baagala osooka nga n'omaliriza ebya mukamaawo ate mukama wa bakamaabo la taata limakhluqin tugondera kitonde limaasiyatillahmutajamira Allah subhanahu Allahu akbar ndowooza munaffe atulaba otuwuliriza ensonga etegerekese bulungi tukugambye nti mukamaawo mukamaawo wo wekka naye ono mukama wa bitonde byonna ate nga ne mukamaawo mukamaawe Osoka ngano malidize nsonga za mukama waffe nolyo kotuna mu nsonga za mukama wa barakallahu fikum. Eswala tujiteke mu bulamu waffe owekitibwa Allah ajja tugondeza buli kimu kyonna. Omuddu asala tasobola kufa nagana na muddu aleka swala. Nabwe kityo eswala jiteke mu programu zo ninayo n'omuddu Sheikh Sebo yangamba naga nti eswala zino zinkaluubiriza naye subu yeno yo njigwira mavumba vumba naye njikwata. Naye endala zino zigaana naye ate waliwo mwalimu yangambye nti njirambireka ne subu isitawanira ddala mbwati bwe nsala kemu tezituuka tukukubiriza gwe seruganda bw'oba okyasobodde okukwata subuhi yo togivaako kubanga subuhi yagenda okuyita ziri endala olaba obulumi bw'otandise okubufuna allahuma amin olaba obulumi bw'otandise okubufuna nesadde subuhi nesisala dhuhuri ogenda kutandika okulaba ng'eswala esika ginnaayo subuhi togireka Tojireka je kwate konyo ate diringa nyo n'obulamu nga Sheikh bwagambye nti bw'osala salatu subuhi olunaku lwonna oba omaze okuluteekako olukomera n'okubeera nga barakati zo Allah zigula nabwe kityo tubakubiriza baganda baffe ebirala byonna ibada endala zikaluba okusiiba waliwo Allah baalwazizza hijja Allah asobola obutakuwa busobozi zako osobola obutagiwa naye ate swala yo tewaliyo atagiinaako busobozi olaba Allah yatukana okugamba okumanya eswala nkulu ne bw'olwala n'okomayo naye nga tukakasa amagezi gakyaliwo osalira mu bwongo ne bw'ofa eswala ogyetaaga
Allahu akbar. Esola. Esola jitwale nga kintu kikulu nga tebanna bakusalira nawe sala. Hatta yaati akal yaqin. Bera nga usinza Allah. Nokubanga kyecho kyatutondesa. Ne Allah mulungi. Olabo sala esola gwe nebo ebanga lyomaze nga tosala olowoza kye kyali kikyuse ku program za Allah. Tewali kikyuka wabula ate bw'osaala obulungi budda gy'oli Allah wakisanyo wallahi mukamawo kyayinza okuwa omusaala nga tewakoze ne Allah asigala atulabirira abaddu abali mu malwaliro eyo abaliyo abangi sigamba nti be bajeemu abasinga niwe wakitibwa Allah musaasize n'abasadde balwala nawe atasala n'okola nawe n'olwala naye ate era tebifaanagana tebifaanagana nabwe kityo baganda baffe bannattawuba abatugoberera n'abo abantu bonna ababeera nga bafuna information eno tubakubiriza okwekumira ku swala bwe tunasaala owekitiibwa Allah ajja tugondeza ebyo byonna ebiwenzigi zebyo ebyesibye wabarakallahu fikum sheikh tuddayo ku kibuzo ekirala unaga sheikh salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu aganze ndi musiraamu mupya sheikh nsaba kunsomesaamu ku ngeri gye ndeetamu neeya attahiyatu eno esooka ekomawa nekwezo ezimu ku sunna z'omubaka nsaba kubeera nga bambuulirayo kwezo zinyinza okwekwatako agamba musiraamu mupya tukusaba ssebo ow'ekitiibwa ofeeyo okusoma eddiini era Allah akuwa okugiyayanira ogitegeere omusiraamu omupya alina sooka kumanya byatteeka omuli okusaala n'okusiiba kuwazaka kukola hijja kati ebyo nomala okumanya faradha nalyokadda kuki ku sunna owo sunna ezitandikirwako omwadamu nandibadde taziireka ng'okumanya kabuliya ne baadiya owulira ng'okumanya nti omusiraamu tasala kiki kirevu ng'okumanya nti omusiraamu takweyesa ki takweyesa ngoye kitegeera ng'okwekumira ku wudu ebyo nga abiraazama tebiriimu nnyo kuba nti agenda kussaamu nnyo maanyi kaanedda kirevu kireke ngoye zize waki wekumire kuki kuwudu mumbeera efaanako bwetyo wabula Allah subhanahu wataala mukutegeka shari'a eno ayina byeyatandika nabyo nti omwana adamu wagamba nti asiramusa yegendereze nnyo embeera yonna emusula mushiriki okuba nti ayoza nayanika mu ttaka oba okunyikamu oyiro ng'ate waddize إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. شيء نبي سامبيرا ولا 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 نيو. إنه جاي نجد ما ننتي هو أي نكبانا أيونغو سا ويسينزا كويريان. أعبد الله مخلص الله ديني ألا لله الدين الخالص. Yembere fana ko yiwasi ya jamwa mbere fana ko bwetu ngeri jali omusiramu semi yeno ajireta atya ni asi ya kuleta ndiyo omuntu abana yo wosi ya mahali wa alqalbi mahala munda eba mutima ekiyala nti yo kuba nti agadde okukola ekintu kibayite ni ekyo kibayite muzungu kyayita intention kitegeera ete ni wate bajireta tinawaitu sawo mugadi dasa ebyo niye tebagireeta kuba muli kuba mumutima mahalu hala mwadamu aba akyagadde nga ayina ekigendererwa lwaki agenda kukola kino ekintu embeera efaana ku buki barakallahu fika sheikh ndowooza nga tusemberera okubeera nga tunzika puroguramu yaffe eno ey'olunaku olwaleero twongere okujjukiza ashifa urrahma ku nsonga ezikwatagana n'obujjanjabi gwe wenna asumbiizibwa endwadde ezijja mu shaitaani oba mu lulimi lwe mutegeera ze bayita empewo z'ekika magege lubaale nyabingi simanya birya ng'ombe mayembe n'ebintu ebifaananako byonna bwe bityo bikusumbuwa ate ngera bwe tuddayo ne ku ndwadde ezo zonna nga sheikh bw'azoogeddeko zonna omubaka sallallahu alaihi wasallama yatugamba endwadde 99 zireetebwa shaitaani shaitaani mutawala bulwadde okujonga shaitaani bulinamu omukono kati nabwe kityo wegendereze nnyo endwadde ezikuluma abaddu bali mu malwaliro nga babatemyeko amagulu nga babakuba biiso kiso kimusumbu wakati asoma dduwa abamu okubeera nga mazambi gaffe getukola Allah atubonereza nga Allah atubonereza.
nabakitira ojagenda okweka ngabo najja ku shifa urahma tugenda ku zebali ofuna wudu osoko sale yebiri okole tauba kati che naliyo dagala Allahu akbar nabakitira wetu kugambira obuze bananyine kumanya ku nsonga ezifanana ko bwezi tyo eranga toyina walala ojabasanga okujja ko ku ashifa urahma wana ku kizimbe kya gwanda okulirana amasijidi takwa eduka kepi bibiri asatu mwenda ujja kuberanga osangawo omusawo okuberanga kuyamba ko ku nsonga ezifanagana bwezi tyo nabwe kitera tuongera okubajjukiza okuberanga muongera okututerayo omukono n'okutuyambako okuberanga tufuna entambula egenda okuberanga etusobozesa okuberanga tubatukako mu mbeera ya da'wa ku namba za tauba da'wa Uganda twagala akapikipiki akatutambuza Mabula akirizi buo kusala nga kutube gena machi Mumasu Masu wa hadithu na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ingila masjidi Na nga kumu Imuka aliko kugoberera imam nokusembere yani imam mbere fana kubuje wabarakallahu fi sabikum wa kathara allah min amsalikum ampozi shekhi ninaka buzo kienda bi wanu katonotono mbadde sabana ko tukagalire yolumu wanaga shekhi salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh my neighbors play music loudly and they are unstoppable can I recite quran in the atmosphere in that atmosphere anga elimu music no because when we are reciting the holy book and that is loss of comfortability so in the government osome Quran kya Allah bamusobosezo kubanga afuna banayi babala ngasinga ko kisinga bulungi okusinga kyo kisinga bulanga sha yafu ne zibazi basala ko Allahu akbar echi kokosa mu kusoma Qur'an iyo kanobu wangazi bwana wangazi bwana e wakawa gwa ubaraka malaika ne zibazi basala etoga nsumisa doya ganti Allahumma inni a'udhu bika min jari nsu Allahu sabab Allah mponyo mulirwano omubi tabyo nabibera mulirwano muki mulirwano mubi tamanyi value iyo Tumanyi value ya kichoko lanti ndi muslimu siyagala muziki nayo nawe leka bali bali muslimu badda muslimu bo muziki empeke awulira bali muslimu badda je bali muslimu abadotcom ashitegera tunabale follow ya Qur'ani na ya music Allah ayi alusa awuliza ku Baqara ngana awuliza bongere yom dada bua radio ngawulira kati what is the model Muslims but you nyo balis tonj kus salam tetwa gara nyo muzik kine ku ndakuwa ngoro
mbo chidala ali munu